Abeno. Ani oyo? Yenze Mama Brighton. Mama Brighton. Oyagala ki? Wanji. Asikali ono namugulidde. Mami nedda. Wakuba abaana. Baby. Nedda. Malaika jango yabo. Mama Brighton we bwaba unakomyewo. Teacher. Kunange nedda. Aba abaana bammwe bampaayiriza. Nze una yakuba abaana wange. Na nabagamba beekube. Mugole nganyiridde. Mama Brighton. Kyewaleko okoze wano saakyagala n'akamu. Waleko nkubidde abaana. Sinayinze nga siina mwana n'omu. Yaddala siina. Wallahi billahi tallahi siina. Sisobola kuwa mulimu mulundi mulala amazima kyaleko okoze saakyata. Abaana mbagamba bulungi lwakuba abaana mpu. Abaana bange wabakuba sikyasobola kuwa mulimu. Simanyi nakyo nonyononye eki. Mulundi gunononye. Akalimu kaweddewo. Nabadde njoza obugoye naye munnanga akalimu kaweddewo. Wakuba abaana bange. Kale bampeeyo chance. Tewabako. Bw'oyitayo suwala ine bw'oyita omwana n'omubuuza Mama Brighton yali akubiyeko buli mwana ajja kugamba ano saakuba ku mwana. Nze sisobola kuba mwana wa muntu kuba manyi omwana bw'aluma. Naye kana kakazi Maria. Yangu. Ono abakuba teabakuba. Yatukuba. Kakana mwena bakubadde. Nero ina kyogambawo huyo. Pitaako kalamu omutwe. Mukama Mama Brighton. Wanji. Mama Brighton. Omwana Osisaba mulimu omulala naye neero ozzemu okubyo. Kale kampita omulala ola kakwayiriza. Alani jangu. Ono omwana alina emputtu. Ono omwana alina emputtu awaayiriza talina kyasobola kwogera mazima oyo. Abakuba tabakuba. Tasobola kwogera mazima. Ye. Yabakuba. Mama oyakuba. Mama Brighton esanze ngenda nakumulimu. Sikyabambi. Tikyanyamba omukyala mpa omulimu. Tikyanyamba omukyala mpa omulimu. Ebyasikali nze abikolako naye ebyawana. Tikyabambi omukyala mpa omulimu. Wallahi sigenda kuddamu kuba mwana. Kale sigenda kuddamu. Kale nkuwayo chance emu. Emu bweti nze ngenda siimula abantu alina World Cup. Otandikirawo leero kati nze ngenda ku mulimu. Kati ngenda. Nkola emirimu. Kusiimula kulya kwoza ku byonna mbikola information. Kankubulira amateeka gano. Omwana wange takubwa. Omwana wange tabogolerwa. Oyina bbawe embejja bwembezi no. Oyagala mbayiseeko kazigo. Kazigo kusiisita ebyo nambimanyi. Oli musiru nkugambye balagire emirimu bagikole. Bozo bagamba ngo naye togeza n'okuba omwana Mama Brighton. Ne bwakuma mu sowaani nja mugamba baby yongeramu. Ngenza. Kale. Ne wano nga waddugala. Mwe. Kale. Gwe. Toli muntu mukulu. Zino saawa mmeka? Gwe Mama Zino Brighton. saawa mmeka z'ofuluma okunaaba? Nja kugunda. Ekifuba tokiraba? Bodi gy'otalaba? Kati ate baagambye mbu simanyi nkuba ng'ate be baagala okunkuba kanabo leero mwakoze mutya mwazire gweteeka wano guteeke wali omwoyimpa wali eyitawo njakukuba kwata wali gwani amannya ani Hakiramu okola mulimu ki wano
osimula ki Kabalaza. sakula gotozi tomanyi kuzina Manyi. nziniramu nga bw'oyimba kale omufaliso njakuba omwana w'omuntu ekisapatu pitaako mannayi saga njakusabula gwe ogendawo ntwala musaala okugwanika tugusaalirako kale naye bw'omala ojja osiimuuleko wano osiimuuleko wano waddugala nnyo nanguwa gwe kiki kino kiki gwani amannya ani nyangoma ki obadde okola ki okusiimuula laba baketi gy'ogenda osiimuuliramu oli musiru nywanyagala ng'okwata wali nywanyagala ng'okwata wali ogenda simulasa kwata wano kwata awo nyangoma nja kukusa kwata wali zino essaawa omuntu omukulu oba ogenda ebiriwa maama waaba avudde wani boosi wano maama waaba avudde wani boosi yogera ani boosi njakusabula n'ennyoko naye ajje musabuliremu tubadde tuzanya firimu ebadde firimu azanya bulungi ono omwana we azanya bulungi kandi nedda mugole mpuliriza mugole ebadde firimu anti mugambye sooka ompulirize mugole bambirindako nyangoma lindako kabulira bambi ebadde mugambye mugole wulira mugole wulira kisoboka nedda lindako mugole mpuliriza mugambye anti mugambye siina mulimu naye muli bakambwe ennyo nze tebakuba abaana bange oti tosobola kungobako ng'oli mukkakkamu kamire bawa omukazi obutalina mpisa genda sinalya lanki olya wange kasiruwale ndyakakuba obwo obugulu obwakagira nge ebusito bw'ennyama kasiya toddanga